Tuli live mu Lubigi ne Honorable Joel Ssenyonyi. Omukulu ono ye leader of opposition era nga munnakibiina kya National Unity Platform. Olunaku olwaleero agenyiwaddeko mu Lubigi. Poliisi n'amagye bamenyedde amayumba g'abantu abasoba mu 10 nga bagamba nti abantu bano baliwo mu bukyamu olutobazi luno balwesenzamu bwesenza. Ekyabajja enviiri ku mutwe kwe kusanga nti ate mu kumenya amayumba g'abantu ag'abagagga gasigaddewo era nga ne Starbucks naye wennyini nnyini weeri awo olutobazi tebagikutteko nga bagamba nti yo yafuna layisinsi. Abantu ne beebuuza nti yo yafuna layisinsi amazzi ne gakigamba nti bw'onoobeerawo tetujja kukosa bantu kubanga bali babagambye bali mu lutobazi amazzi galeetera okukosa abantu kuba tegalina we gatambulira abantu baagazimbamu. Kakati bba baafuna layisinsi amazzi gabagamba nti bw'onoobeerawo tetujja kusobola kutaataaganya bantu bali kubafunye layisinsi. Joel Ssenyonyi, leader of opposition, kyavudde asalawo olwaleero n'agamba kaweeyo olubu lw'ekigere alabe butya bwe gwabadde ategeere ensonga eyasenguza abantu bano amanye n'abo abafuna layisinsi bo baakola kakodyo ki omuntu wa bulijjo wa wansi atasobola kukozesa asigale ku ttaka lye ng'alina emirembe. Bw'etyo embeera w'eri mu Lubigi. Kati lopayagala kwogeramu nammwe mudakitono nnyo. Sebo mukama wange, njagala nkwanirize HTBana microphone. Njagala nkwanirize lo mu ngeri ey'ekitiibwa ennyo. Sebo tulindiridde dda okuva twakulindiridde dda sebo okuva ndoza saawa 3 wano era abatuuze bakulinze bulungi nnyo okuva ku saawa ezo era nga balina ennyiike ku mitima nga bagamba nti eddoboozi lyaffe osanga teryanukuddwa bulungi oba terigenze teribadde ppanvu bulungi okwogera ku nsonga zaabwe okumenyebwa ebibanja byabwe abantu ebibanja byebabaddeko emyaka egiwera ndowooza nga enkaaga abamu bajjawo wano mu mwaka gwa 3 abalala bajjawo mu mwaka gwa 4 abalala paka mu 9 etteeka we lyakolebwa kaakati nga babuuza etteeka likola lidde mabega yetteeka bwe liba likola lidde mabega gavumenti tekyalumirirwa bantu nti okeera ku makya mu ngeri ya fire brigade n'omenya abantu kubuleko akana n'akataano mu ddakiika ntono ndowooza n'abantu abalala bakubuulireko akatono obabuuzeeko mu ddakiika ntono taata ate tulyoke tweyongereyo. Sebo, Right Honorable Joel Ssenyonyi, leader of opposition, Parliament of Uganda. Sebo, Moma Sogo, Zeri Nyanze Bet Itonalima, Nzom Chisom Chala, owa District 10 ya Wakiso. Era abadde Tinaka Zindalo, ye Honorable Nansa na Wakaima. Mukama wafe ojidde, tuina oba naffe, ba members of Parliament, abatwega sekoda, mwemuli Honorable Nkunyingi Muwada okuva e Kyaddondo East. Mulimu Honorable Abubakar Kawalya okuva mu Rubaga North. Era sebo mulirwana ensonga ebadde eddako ebadde eyingira wuwe. Sebo mulimu Honorable Aloysius Mukasa okuva mu Rubaga South. Mukama wange w'otwegattiddeko nga tune local government leaders mwe muli ne speaker wa district 10 eya Wakiso. Tuli ne deputy mayor owa Nansana municipality Mulongo Kato era mayor bakitego yaleseewo. Tuli nawo owa Rubaga division Honorable Nachimo deputy mayor Honorable Fatuma. Tuli nawo ne speaker owa division yeno eya Nansana era tulina ne speakertulina ne speaker owa Nansana municipality Honorable Hamza Kasozi. Mukama wange olw'okuba tugenda ku site endala naye tulinawo ba LC2s bonna tuli wano nabo era nga tebasosola bibiina okuva LC1 LC2s tulinawo aba NRM tulinawo aba NUP tulinawo aba DP tulina n'ebibiina bingi kuba ensonga eno si ya byabufuzi. Sebo wogidde ng'era ensonga nyingi ezizeewo
ng'abantu bano ngawe wabalabye ennaku mpitirivu nnyo ebaluma olw'okubanga tebabadde na notice era eweweebwa n'ekyo ng'okirese mu nsonga ezimu eziri wano kwe kuba nti emabegako ab'omwala awo babayirira wajidde abali ku mwala awo babayirira era bo ne baweebwa akadde akamala ne basabibwa baveewo naye abantu baffe abeerudde eno abasinga bonna era tebafunangako ku notice baalabye ziweetiiye nga zibatuuseeko nga tebagambiddwa ate ne mu byonna waliwo n'ensonga eyajjawo olubigi lukomawa kubanga okwebuuza nti olubigi luno omuntu ali eno akomawa kuba balabye n'ebitongole ebirala balaba balaba factory zikyayimiridde ng'ate omunaku asendeddwa naye ate olubigi era wakyaliwo ekibuuzo luvaawa kubanga wetukubwa tunaafuna akadde mu maaso eyo right honorable nga bwozze paliament neyongera neerambulako olutobazi nga bwe lutambula ne twesanga ebusega factories eziyimiridde nga zaali ziri ku made up ground olaba nga waliwo obuzibu mukama wange olwakadde tusaba ensonga zino obenga ozogerako kubanga tumanyi ogenda tukulembera mu maanyi ensonga tuzitwale mu paliament naye nga tusaba akasente kateekebwe ebbali abantu bano nabo babeeko bwe balaga tweyanza tweyanzinge olwakadde nga ate abasinga bagenda kwogera eri mukama waffe kkiriza osooke obuzeeko ku bantu bano tweyongereyo olabe obuzibu obuliwo neyanziza nnyo honorable Betty Naluyima basebo ne bannyabo mujyebale tandikidde awo kubanga enjega eno yabasanga mukula teyabasanganga mumenya amateeka nga mubba busimu bw'abantu nga mutugumbula abantu nga mukuba abantu emiteke ng'ababbi kye bakole mu kibuga mwali mweyiiya nga bannansi obudoola bantandise eŋŋamba nti mujyebale bamwe temuli bamenyi b'amateeka muli bannayuganda ate gavumenti bemanyiiko ensonga eno era nga honorable Wakayima bwagambye nti yegwawo wazifu nga emergency nga fire brigade mu kiro no mutumbi abamu ku mmwe bantegeeza nti mwakeera mugenda okuwulira babamenye abalala mwali mutandise n'okukola ensonga ziringa nnya era ezituleese wano okusookera ddala twagala tutegeere actually kantandikire honorable Naluyima babadde agamba nti abadde ayanjula n'agamba nti ebintu bino tebisosola mu byabufuzi mulimu aba NUP bayinza okubanga be bangi ennyo naye mulimu n'abalala mulimu n'aba NRM n'abalala ensonga zino ez'okutulugunya ez'okunyigiriza bannansi oba ogwawa oba ogwawa olunaku luba lulala ne lutuuka kituzze twogera neyo mu paalamenti tubyogerako ne bagamba nti abo just ba opposition ba NUP nabadde ngamba babaka bannange eyo kubanga mulabye wa NRM bamukutte n'abalala ne babawa akakalu ka kkooti yali afuluma mu kkooti ne baddamu ne bamuwamba abali mu ngoye ezaleeya tebategeerekeka naki twabyogerako luli ku Ssegirinya ne Ssewanyana tuzze tubyogerako ne ku bannansi abalala naye nga bannaffe aba NRM kiringa kitabakwatako nnyo bagamba kasita abo ba NUP naye kaakati nabo kituuse ku luggi lwabwe kaakati bwe nkigeraageranya n'ekiri wano nga ono bwe baawadde agamba nti fenna fenna kitukwatako okusookera ddala kyenneebuuza kubanga abantu wano baŋŋambye nti abamu mazeewo emyaka etaano abalala kumi abalala waliwo omwami wano myaka 26 ani asukawaawo myaka 4 nenga oli muto jajjaawo ok lwaki mbuuzizza ekyo kubanga emyaka 23-4 munda zejjajja omu amaze ebbanga eryo yonna wano ne muzimba nga gavumenti eraba ate tekomye kukulaba bulabi naye abataddewo zi bizinesi wano babasoloozaamu n'omusolo si weewaawo kakati ndimu kubeebuuza
Gavumenti webe gama nti abantu bano mubaddeyo mu bukyamu. Lwaki yabaleka ebbanga lino lyonna? Lwaki omuntu omuleka najja mu kifo abamu ne mufuna ebibanja naki n'azimba ennyumba n'ateekawo bizinensi myaka asatu myaka ana abaana bakuze kati n'abazzukulu ne bayingirawo. Bw'ateekawo bizinensi KCC Energy, URA Energy omuntu gwe bagamba nti aliwo mu bukyamu ne bamusoloozaamu omusolo. Kakati ne neebuuza bw'aba aliwo mu bukyamu lwaki kino kize kibeerawo ebbanga lino lyonna? Era nga tukibuuza abantu abo twagala batuwe ansa. Omuntu abeerawo atya mu bukyamu n'omuleka ebbanga eryo lyonna n'abeerawo n'otandika n'omusoloozaamu omusolo, kiba kitegeeza nti gavumenti acknowledging omuntu oyo emumanyi era bizinesi gy'ataddewo eriwo mu mateeka. Otherwise walibadde togisoloozaamu musolo? Ababadde ne bizinesi wano waliwo ababadde batasasula musolo? Bw'oba tosasudde nga bajja akaduuka bakaggala. Kakati ekiba kitegeeza nti gavumenti acknowledging to a certain extent nti abantu bano bannayuganda era kye baliko weekiri mu mateeka. Kyovudulawo basoloozaamu musolo? Gavumenti esoloza musolo ku babbi. Anti kakati gwe omwezi guno obbye ebintu bimeka tuwe omusolo? Kubanga ekyo kimenya amateeka. Naye kakati mu okubasoloozaamu omusolo kiba kitegeeza ebamanyi nti weemuli ate ne bizinesi ze mukola weeziri mu butuufu bwazo. Otherwise baalibadde tebakikola ekyo. Ekyo kibuuzo nnamba emu. Ekibuuzo ekyokubiri, twebuuza bannange lwaki ensonga zino zibeeramu abaana n'ebyana? Kubanga wano wetuli bamenya amayumba gammwe, zi bizinesi zammwe mbise wali ku poliisi ekyayimiridde wakati wennyini. Eno wali essundiro ly'amafuta, waliwo zi bizinesi ez'enjawulo. Abaffe lwaki mu nsonga zino tubeeramu n'abaana n'ebyana? Waliwo entobazi ezimanyikiddwa mu ggwanga lino zonna kati zijjudde factory amakolero. Bw'ogenda Namanve, bw'ogenda wa Victoria, abakulembeze mu Wakisitulero balaba nga mulwana ku nsonga ezo, abo baabavaako oboolyawo. Kubanga abataddeyo zi kampuni zino, amakolero gano, ebizimbe bino balina akakwate oba beba bwennyini abali mu gavumenti. Kakati ffe twebuuza lwaki tubeera n'abaana n'ebyana mu nsonga zino? Kubanga zi factory ziri eyo mu ntobazi, tewali buzibu. Kati ekyo nakyo tukyebuuza wano wennyini we tuli. Waliwo ebizimbe bikyayimiridde nga twebuuza lwaki tulina abaana n'ebyana mu nsonga zino? Points zange naziwandiise wano kuba nkulu. Wano nategeddewo nti waliwo abamu abalina ebibanja nga wagula olina n'empapula zo. Muwanike omukono abagamba nti ffe tulina ebibanja byaffe n'empapula tuzirina. Bangambye nti mulimu n'abalina title ebyapa. Nga mulina zi title zammwe mu kitundu kino. Kakati ekyo nakyo kibuuzo kiri awo. Abantu yes balina ebibanja byabwe, balina ebyapa byabwe, title zaabwe, ate nga bali wano mu kitundu bataddewo bye bataddewo n'abalala we bali. Naye n'ogamba nti aka tugendere bano abamu kubanga bo bantu ba bulijjo, tebalina nnyo maanyi, tebajja kulwana, tebajja kukola ki, tebalina aboogerera eri omunene mu gavumenti. Tetubayisa bwe tuti. Lino si ly'eggwanga lye twagala okuzimba. Twagala eggwanga nga buli omu yenkanankana. Oba wasoma oba tewasoma, oba oli mugagga oba toli mugagga, oba olina omunene mu gavumenti gw'omanyi oba tolina, ffenna nga tuwenkanankana. Ye Uganda gye twagala okubeera nayo. Kubanga mwano muli mu kwebuuza abazimbi eyo factory n'ebirala bo abo bo. Okay, bagamba nti bataddewo emirimu. Mwabadde ne zi bizinesi wano mbadde temuwa baana mirimu? Tubadde tubawa. Ye abaffe mufuna akasente temuweerera abaana ne bagenda ne basoma? Tubadde tubasaba. Kakati nammwe muli bannayuganda, kati nga tugamba walina okubeerawo embeera obwenkanya, embeera ey'obwenkanya. Kubanga bw'etabeerawo
tubeera n'obuzibu ng'eggwanga. Zina ekirala kye ŋŋamba nti weewaawo twagala okukuuma eggwanga lyaffe, twagala okukuuma obutonde ffenna tubuganyulwemu. Ze nsonga zituzze twogerako. Waliyo ebizimbe abamu tebaagala byogerako, zi garden city zinakumaati mubiwulira? Ebyo biri mu ntobazi neerwera lwakubanga bibaddewo ebbanga ddene abantu tebamanyi, naye ababaddewo ebbanga, nze mbaddewo ebbanga nalina mawulire, ebyo mbimanyi. Naye agabawaawo bamuyita General Kahinda Otafiire, yali minisita waloku gavumenti, n'agamba nti yes, nkimanyi olwo ntobazi naye nga byewo, era singa nfuna chance nyinza n'okuddamu naye ngabawo. Kakati tugamba lwaki tubeera n'embeera eyo ey'obutabeera na bwenkanya? Ekirala, ffe nga twagala yes tutereeze eggwanga lyaffe, enkuba bw'etonnya ekibuga mukiraba kigenda kyonna, amazzi ne gajjula ne gabooga buli wamu. Kati twagala wabeerewo organization orderliness. Waliwo abantu abazimba eyo nga tebalina zi approval, n'azimba tataddewo na drainage mu kibuga naye tewali buzibu, ne bamuleka. Enkuba bw'etonnya amazzi tegalina we gayita, ekibuga kyonna ne kibooga. Lwaki twagala okukwata obutonotono n'okwatako wano n'okwatako wali? Nze ŋŋamba nti twagala tubeere ne holistic organization okutereeza obulungi ekibuga kyaffe kyonna, nga tozze n'ogamba nti aka tunoonyeyo abanafu be tunaanyigiriza oba tolina ky'obuyambye, kubanga bonna ogoba abali wano naye bali abanene ne basigala nga bakola bye bakola, oba tolina ky'amaanyi ky'oyambye si weewaawo. Kakati bwe bwenkanya bwe twogerako ekisembayo, bwe nawulira bino of course ne njogerako n'abakulembeze baffe n'abantu abalala, ne nkubira executive director wa NEMA omwami bamuyita Dr. Akankwasa Balirega, ne tuwayamuko kubanga omukulembeze emba mukubira essimu n'agikwata ne mubuuza bye mubuuziza, ne mubuuza ebibuuzo bingi obusosoze ate abalala abasigaddewo, ate lwaki musosola ne mukwata kino wali ne mbaleka naki, ne mugaana omubuuza nti abantu bano bagamba nti tebaafuna na notice emala, ne nkimubuuzaako ye n'aŋŋamba nti notice zaaliwo. Kaakati bannaaye, notice mwazifuna ezimala? Ne mubuuza n'ekirala, abantu bano muzzeeko ne mwogerako nabo? Kuba ne mugamba si kirungi ng'ekitongole kya NEMA ne mbeera mu ofiisi eyo ne mukolera ku remote control, abantu bano banna Uganda kyovutula basasula n'omusolo, lwaki temujja ku ground ne muwayamu nabo ne mubawuliriza? Nabo ne babawuliriza, ne tubeera ne wetumiitinga mu kifo ky'okusindika abantu abazze, abasirikale baani ne bajja ne bakola effujjo ku bantu, ebintu byabo ne babyonoona, abamu kati basula ku nguudo naki, embeera eyo nkyamu. Ne mugamba nti kaakati ssebo kyenjagala okole nga temunagenda mu maaso nanteekateeka yonna, of course kimwonoonye kinene, naye mpulira nti waliwo n'abalabo batadde zimmaaka nti baagala kujja. Ne mugamba nti nga temunagenda mu maaso na mbeera yonna njagala onkolere ekintu kino, tubeere ne meeting erimu abakulembeze ab'ekitundu kino, erimu ne ba representatives mwabo abamenyeddwa, kubanga yes abakulembeze baffe bawonabunalwima abakayima abakansala basipiika n'abalala nga weebali, naye nga twagala ne ba representatives mumwe abamenyeddwa nabo be baagala okumenya, mufunemu ba representatives tubeere ne meeting tubawulirize okusooka, nabo batuwulirize. Kubanga obukulembeze kikulu nga just towa orders, n'otuula im office nowa orders, nedda bano bannayuganda nga tuwagala tutuula awamu, nammwe babawulirize mwogere ku nsonga zammwe ezo, nti abaffe tulina ebyapa, abaffe tulina ebibanja, nti tumaze wano ebbanga ddene. Nze ndi munnamateeka, omuntu w'amala ekiseera mu kifo nga tomunyeze, ate kaakati tewayitawo myaka egiwerera ddala n'ojja just n'omenya bumenya, tekikkirizibwa mu ssemateeka yaffe. Kati ne mugamba njagala wabeerewo olutuula twogere ku nsonga zino, ne mugamba abantu bano saagala mubatye bannayuganda, kyovudula batibikweka tebali mu nsiko, bali wano oluguudo lulwawo, nti nga tewannabeerawo kigenda mu maaso kirala kyonna tubeere ne meetingi eyo babawulirize nammwe, kubanga kambuuze baali bazze ne boogerako nammwe?
katye choze chepakanya ako kumenya obumenya nenga basagala mutule mu office mukolele ku remote control abantu mutule nabo muulirize kubaka mwete muli bayaye nabo abantu abakulu abovunanyizi wakati huyo seka katye seka oizo muito muyaye galwachi totula naye nakuliza nawe no muuliriza nawo bahaja ndabamu abantu abovunanyizi huwa soche na mugamba doctor akulembera nema ne mugamba abantu bano jagala tutule wamu baba ulirize namwe mbawulirize ulize nsonga zaabwe kubanga mukino kubera sikutowa just order ne huko lefujo ku bantu kubaka akati business zaamwe zono onese twali tuisa budgeting afa abantu biyombera mu wako badde tuina namba ziwera nipatu gama nti yaka akati budget ni bajongere mne mongeza musente mpiti divao muzechi ya yao last minute nipatu gama nti URA egenda kunganya utabalika asatu mubu bili trillion asatu mubu bili nema muza abafi umako guwende URA ya kunganya meka bali utabalika trillion abili musatu nema muza kakati zino mugenda zijia huwa kumanga abali badde basasula emisolo jino business abate muzimenye nge kuwanga tetuba yambie. Government inakubeira anga muzadi. Chofudula bafeno government mune tuwa gala tujijie woku banga. Teye isa anga muzadi. Kubanga government inakubeira anga muzadi. Gabanansi bana ba government. Abana boto batulugunya. Abana boto baisa bubi. Ntikai ni waba koze nsobi. Okua takayono no mkuba kumutu woku muta. Kati webusi kwetu inane government ya fendu, chovudola ba fe, tujivumirira, ilanga tuwa gala tujiwele kere, paka, paka, paka. Kati yembele ujituwa gale hiriwo, chovudola mkulo na mugambi ya ba fe. Musoke muzikize muleme kucha mukiri na nyo, nga abanema, abantu bano mtulina bo, mbaulirize bantu babuvunanyizwa, bana Uganda, siba yaye, mbaulirize. Tweyisenga omuzadde waino okweyisa era kansubire kye kigenda okubeera okubanga yangambye nti kale point eyo njiwuliriza era tugenda planning a meeting njagala wena vira wano tubenga tutegedde abakulembeze of course abakulembeze yes be mwalonda tubamanyi nenga tuwagala namwe mwejemu ba representatives bemwesiga obulungi abagenda okwogera ensonga za mwezo. Nsonga yu na yonkulu, manye bintu vino mbibeda mwenye wa matuwa senda na chii. Olusi, baita muba kule embeze, abamu abalo ndebua. Olusi baita muba antu ababalimu. Anti kakati ono mtu mkulu, nivamu itamu, na jana abagama, anti kakati vanai. E bintu ya fitu vijeo, next week ibajia, kuwanga yeba mutemede yo, keba mutemeda yo. Katua gala mtu waba kule embeze, abantu abagendo bachi kida mute sakanya zino. Mwesi kwa uluji. Tata Luviji yaani. Tata Luviji. So, tujafuna abantu wabu, mugenda batuwa, bebagendo kubira mu meeting yeyo. Tugede kusonga zino, na abantu bana abanema. Inaka nsuvilo mkulu unungabo ya ngambi. Adete yecho usemu. Tetula beziweti yenga zikomeo wano. Gatua agala tutuule, tugede kusonga zino. Baba ulilize. Kwanga mwine nsonga za mwe. So, kati mugenda kunyamba, mkwatagani naba kulembeze ba mwe, mutufuni na abantu abo, listi yu njagala. Tupulaninge mingi. Uyo ye wa lead of opposition kunsonga za abantu abo emenye duwa mayomba gawe mulubiji. Gagamba anti ayagala batule, batule na aba abanema. Batese, kunsonga jiba ino kuata mwengeri eno, okusingo kumalaga kwa ze setima okumenya mayomba gawe na Uganda. Kubanga bantu bamalidde oddala emyaka egiwerera ddala. Kuluno nemalo yasinze okulaba ngeyagala kutereeza lutobazi olwo. Bwabanga tewali omugagga yabayise mubega n'abagula okujjako ng'ekigendererwa kyabwe kulemesa bannayuganda babeetamye ensi yaabwe balabe nti bagifundamu. Naye kansuubire nti enteekateeka zino ojoole ssenyonyi nga bwazikutte zinaggwa nga zigasizza munnayuganda abadde anyigirizibwa oba zinaggwa zityo zityo nga banaakoma byogerako bwogezi. Kwanga government ya fitu kimanyi ngeta uleza. Katusabe, government ya fitu mwako obuntu. Ikiwa na Uganda basikalenga beta iza mkwanga liyawe. Tuzeta aganazo ngobu julizi. Mwanga waliwa baganti hawa bali ya yoba ya ye bichi bichi. Katingeyo, ejatu ya mange chokula bidakonti. Muliba ya ye, muliba Nancy.
Musa sulano musolo. Buganda Land Board. Tulabate government yewe wakivega anetia. Kwa government yewe kunganyo musolo. So njaga la kusaba, ebi wandi kubia mwe bebe nabiyo na jebili. Kansuye chumabi sula. Kumikumeke mfufu, tukenda kubia itaga. Kumange bina bebe biba uleleza, ntimuliba nansi. Nti wanotemuli uolo kumange mwaga lukumenya amateka. Nemuliba nansi, ntine government yewe manyi. Chofdole bebasoloza mwe musolo. Ebi wandike bebe nabiyo na mbikunganye. Bitu yambe. Kwa hivyo bitu vino muna itu yogela keli mpala minti na walalanga baga mba mwebasenyo nyi justi muliba opposition inachi. Kakati. Tuwa kalabate kere ndi justi bigambo vya fe. Jabandu jebali abanyi gidi zidu. Ya ete wali yobantu. Justi wali obu gundi bateka obu ntutu. Bakena wo emisana.